bade bazanya batya nitugenda nitubagoberera tubade mu ligi bade bazanya batya nitubagoberera tugenda nabwe wero nzazi ba mu bagenze mu East African Challenge Club nitugenda nabwo kati ebiyo na yena competitions babade mu gatuzi costalinga tututunulira tulaba onazanya atya kutwasinzi de kulaba ande abakumi abiri bana bajja era nabakoche zibona bitulina buli omu buli kocha alinako mukono gwe natubuuza ndi gwe singa gwe tuwade timu eno wandikoze otya ndi nandi bade mani gwe singa gwe tuwade timu eno nitumala nitujja nitutula fenna twatula bakoche zifenna bonna nafo bekizikutibo nga buli mwana twogera mwana ku mwana onalina injere bweti bwe tukola bwe tuli onalina kwanti ekibandi tuli satisfied nga bwe twabalonda nabakoche zibachatu nga bwe balonda be babana bawo Atsubire ntino tewali kyetaagisa emiteeka teeka zonna zonna ziwedde okulaba tino ttiimu yaffe egenda bulungi mu mpaka za World Cup. Ffe tulina kye twebuuza, tulina kye twewuunya nti kitaliiwo byonna weebiri kubanga budget twagiwayo mu gavumenti, gavumenti tukimanyi bulungi emanyi ttiimu ya ne sente zibalabirira kati era sente za gavumenti si zaffe netwazijja mu nsawo zaffe nedda gavumenti yetukoze bulungi kasa tugenda mu National Council nti twawende kyetwayitaga kino nga ba National Council bawandikira mu ministry nga ministry zirelizinga nga zijja. Tuyanza nyuka tubagaliza olugendo lunchi. Ayembera nga bwe baddewo naddala waneno ku katikati ya Rugogo era nga tujja kwongera okutusaka ensonga zino zonanga bwe zitambula ne ttiimu yaffe naddala eya netball engeri gy'egenda okwetekeramu empaka zino ne bwe nesitokolekera eggwanga lya Bungereza mu kibuga Liverpool tujja kwongera okuwa enteekateeka zonanga bwe zitambula. Amannya Solomon Saka mbadde ne Francis Jean Francis wano ku katikati. Okay, let's get going. Njagala kubebaza nokubaniriza wano lunaku lwa leero lwetu fulumiza amanya g'abaana bano abawala abagenda kutubakira omupiira mu mpaka zemmanyi ez'ensi yonna. Kyemanyi mubadde mulindirira n'abantu baffe bonna bannayuganda balinze okumanya kiki ekigenda mu maaso. Tubadde tusirikiridde kawanga kawedde tuwezezayo omwezi nga gumu nga tusirikiridde nga buli omu yeebuuza. Olwaleero tubayise mwe abantu baffe abatutukira ku bantu bonna bonna mu ggwanga lino bamanyi okubatuusayo eddoboozi lyaffe. Nitubayise tubabulire ndi olwaleero lwe tutandise okukola omulimu guno. Amanya ge mbasomedde mu disitulikiti nga nsoma oluzungu ge gamanya g'abawala 20 abagenda okubeera nga tutraininga abaana abo okulaba nti okumalako June tuba tulina ettiimu ey'abaana 12 be tugenda genda nabo ku World Cup. Njagala beebaza kubanga mukoze omulimu gw'amaanyi okulaba nti ettiimu eno etandika. Abakimanyi obulungi abamu abaludde mu bintu byammeffe bino mukimanyi bulungi nitwatandika nakutambuza kumbi bigere ngena biyita bigere ogenda kumpaka ng'ogenda Malawi n'ogenda mu bus n'otandika wano Malawi ennaku 7 mukubo ng'otambula ogenda kutuuka mu kisaawe ng'ebigere bizimbi naye ng'olina okubaka omupiira kubanga oyani dansi mumanye gye twava. Njagala babaza nti ebyo byonna byonna mwe mwabiwanga abantu ne babitegeera era kuva ku ebyo ebyalingawo mujjukira bulungi twatekawo tumuyita Katemba ffe kubanga mwenaffe tuli bana Katemba twamuyitanga Katemba okugenda kutwala abazannyi nitubatwala ndi bagenda kwoza mmotoka z'abantu bafune sente zibatwala ku World Cup mujjukira bulungi nnyo ebyo nabyo nasalo nabibalage kubanga mwe mubimanyi byaliwo mwe mwabiwandikangako. So njagala beebaza ndi we mutusisiza olwaleero we wantu buli omu wamanyi ndi we watuufu kubanga eyo nayena mwatuggyayo e gavumenti netubaka ng'emaze okulaba bye mwawandikanga bye mwayogeranga kati olwaleero abazanyi tebatya bona bona naffe nga federation tetukyalina buzibu bonna nakulabirira abaana bano abawala nga bwe mbagambye ndi abaana bano gavumenti yamala dda okutegeka buli kimu tulinda bulinzi abaana bano kugenda kutandika ku lwokubiri ku mande nga 15 training lwetandika. Training eno tugenda kubeera na Lugogo twadde tusuubira nti tugendagenda Makerere naye ekisaawe kya Makerere nakati wenjogerera tekinaba kuggwa bwe kinaba kiwedde mangu nga tunaba kugenda tunakyusaamu ne tugenda nga bwe mumanyi ndi Lugogo abeera bize bantu bangi bamwetanira kyekisawe kiri indiwa kyetulina mu ggwanga lyokka kyokka tusabanga bwe muwandika ne mumpapula nmuzira kisa muwandike nga musaba ettaka mu Uganda bakyatunda muyinza okuwandika nmuzira kisa nasoma nga asobola okutuwa sente
Ntuwe kolele cha Finger Federation. Tukenda kubawa nganga ndia chino chisao tuachukula na ye. Aba press, bebawa andika, nibano unya sports. Omukulu olia Gambia restaurant yeriwe. Singeye jana kunu netu kolele cho. Tupatuji sanzana ade kutuli indanga tutu seri. Nekolachi, nereoka etu sponsoring. So, njagala kubawa niliza na kubebaza. Njukubela wanuruwa lero. Kukubawa kala kubategeza. Nituba wada abazanyi babo. Abazanyi betuba kwa siza. Tugambia abantu abagenda kuzanya, abagenda kuzanya mzanyi kunu. Tuliba antu basatu. Tulina sponsor omu. Sponsor ye government kubanga era yatuwa sente era yatulabirira. Naifa abazanya abasatu. Tulimu fe abali eno kumeze eno. Executive ne federation. Abazanya abokubiri. Abokusatu. Bebazanyi be nyini nyini. Bali abazanyi umpira babaka. Omuzanya soka yemwe abatu promoting outside. Tubasaba. Mukole omulimu gwaffe mulungi. Nga bwe mbadde mukukola. Abantu bategere kigenda maaso. Abantu bamanye kigenda maaso. Ensobi weziri tuzigolele feda. Omuzanya guno tugenda kugenda ku World Cup natuchali mu namba ya musanvu ngatuba katoda bwatu yamba kubanga abazungu kuba kubachangu nnyo abazungu tebalina na manyi muchimanyi bulungi ne mereje balya si ye yafe je tulia wanovu yafe mereje tulia ya kalo ya bichi etuwa manyi nnyo ningo wayimiride mu kubono gandi je muzungu akusindike ainzo buta kujam tulowoza ndi bwetu wala nga tubule fenda nga tuyamba ganye twinzo kwende bigenda kufuruma nga Uganda yikulembide kubanga fwe yesubili ya fwe, katugendeyo, ante tulowooza ndi chechimu kusonga lwaki etimu zebwero ezisinga, zitutide, buli omwaga mpira kwa Uganda takutegeera. Buli akukwatako, agandi bana Uganda bano bagujjawa, abuuza mu training amutya mu training lawa, kiki abalemye okutegeera. So tulowooza ndi, olw'okuba ndi tuli bwetu tyo, tuyinza okukomawo wano, nga tuli basanyufu fena, ng'etimu yaffe abasatu mmwe fwe n'abazanyi, ng'ewangudde World Cup. Ngesiyo netegera ndi Uganda jeri. Ila chemba mbebaza, mwebale kuja, muzanyo nguba kwa siza, olwalero luno, gwaffe, fena, mujetu bereyo, mujetu yambagane, ebibuzo bye mubuza byonna, ndi omuzanyo tukirizibwa kumubuza, muli badembe, bano betuba wa David, okugiwa kukisawe ne mula bandi, mufuna yo omu nga mu interviewinga, nga babuli ebikwatako, nebikwata kutimu ye, na ye bwalowooza. Betuna kola ekyo, tujja kuba tutusize omuzanyo gwaffe wetwagala. Nebyo byonna njagala webaza mukama abakuume atukuume atuyambe tuwanire omuzanyo gwaffe. Webale nyose kujjako nga wali Oluganda kibuuzo kimu kya Luganda. Nga tunakugenda ku mpaka zireeza akamalizo tulina okwegezaamu n'abantu abalala okulaba abaanaffe tuli ku mutindo. Twakawandikirayo nsi zonna ezaffe ezayitamu mu Afrika. Mubonabe tuwaka wandikira Zimbabwe alabika nga alirede kuja era tulo uzandi ku weekend nga East Wede bayinza okuba muno okuja kuzanya naye mukama baba nabali abawadde omutima gw'obusasizo gwakala kukolagana wamu ng'aba na Africa ne unity gibagamba mu Africa tulo uzandi naba Malawi ba South Africa nabalala bonna bayinza okutwegatako nituba tujja nitukola training ya fefe nanga tuli wamu nituvenu ng'aba Africa nga tugenze ng'aba na Africa era tusaba mukama atu abakwateko bulungi nyo basobole kweyunga ku Zimbabwe okujja wano kubanga byetaagisa okuba hostinga mukama wange ono muwanika birina byonna government ebirina tewali kibulawo era okujja kwabwe kwoka bwetulinze. Thank you very much.